Nsanyuse nnyo okubawuliza n'okubalaba. Nsanyuse nnyo n'okukkiriza invitation yange. Ne mujja tuliire wamu olunaku lwa Idi. Idi olunaku luno luba lukulu nnyo. Ife mu busiraamu tumanyi nti okugabula kintu kya nkizo nnyo omuntu okugabula abantu. Era tumanyi nti mu Buganda olugenze enjala terudda. Ate n'ekirala nkoze nammwe ebbanga ddene abasinga wano mwandaba era mukyandaba. So nyagadde njaguze nammwe Idi eno esoose after lockdown ndowooza. Eno Idi esoose kuba tubadde mu muggalo nga bakyali botobalaba n'ogamba naye bakyali bange bajje tuliireko wamu ekyemisana kwanza. Yadde nabo balina tight schedule era mwebale nnyo kufissa kadde ne mujja. Tujagulize wamu olunaku lwa Idi naku lukulu nnyo. Tetulina nabbi gwe twasomako. Nga nabbi oyo kyamuwangaza mu nsi kwali kugabula. Ng'ekyamukuuma ebbanga eddene ng'ali mu nsi kugabula. Buli Allah lwe yamunonanga yasanganga agabudde ng'ateeseteese n'agamba ono nja kukomawo. N'akomawo omulundi omulala n'asanga ng'agabudde n'agamba nja kudda. So tweyigiriza okugabula kintu kirungi nnyo, tekyetaaga kuba mugagga. Abantu bali akatono akabakaliwo. Era mwebale baganda bange kujja, nsanyuse nnyo nti mwenna mbalabawo. Yeah. Aina ekibuuzo okukula tubadde ensonga. Aina ekibuuzo waniko mukono ogabula ne ku birthday twali wano. Nga ogabudde. Budget yenu olina otulawo ne musonda ne nga family oba mikwano gyo ne bakusondera. Budget yo gitetenkanya lwa nsonga. Kati yo tuli ku Idi. Idi ndali bidde ndali ja kujanga wese we miezi nga jijo. Ne wogamba nti otandike kulunda mbuzi leero mu miezi nga jijo oba ogirya. So tebeetaga nnyo okukola budget wabula otetenkanya ekitono ekiriwo ne muli ekyo. Abamawulira ekibuuzo omutima guno omugabi babuuza baba nti nno ogujja wa? Ku bujjajjaffe ejjajjaffe yali agabula nnyo ekigungu awo Nalongo. Ng'emmere tegwa mu kibbo. Twalyanga lumonde paka ekiro. Yamani. Basinga bagamba saho olwawokulabikira jojo mpaka juyise wange bagamba olwawokulabikira mu kamera yangu nacho isawo kujjako oba nacho isawo bwoyita kamera kino kyo ogera kyewala otya? Kibi nnyo okulabika mu kamera nga tolina kyobagamba ekyo kimu. Ekyokubiri nze nandisuubidde nti bwe tuyita abantu kibeere occasionally. Occasionally kye kitya nti Idi yino birthday yange yiyo. Mbayise nga ndi mu kalulu. Ebyo byonna obiraba mba mbeetaaga. So sisobola bayita ate wesikola ki? Wesibeetaagira. So agamba nti ŋŋenda kuwuga mujje munkwate. Naye we mba ninawo event gye nsuubira nti yantegeddwako Bannayuganda kati n'akalulu kano mwali temukamanyi. Bannayuganda basinga bayi tebamanyi nti waliyo akalulu. Naye twajja ne tukateeka mu lwatu kabeereko ne public opinion. So kamera ntuufu nnyo okugiyita biri oba olina ky'ogigamba. Kamera ngitwala nga olaba kajjojo juice kano nkanywa buli nnyonta lwekola ki? Lw'ennuma. Imisa abantu b'okukyalo bakulunganye wano okulya naawe naye ekibuuzo obeera bize boyo bakwetaagira nga bafunye obuzibu obeerawo. Ku kyalo mbeerako ne gitwadde mu meeting y'ekyalo eya security. Baneiba bange abo bolaba tukodinatinga bulungi nnyo basajja bazito basajja b'amaanyi. Naye baakomodetinga embeera zange nga bwe ndi nange n'embeera mu bo era nga mutuuze munnaabwe. Bampitamako nankolane bitye. Oyogedde ku kyakalulu abantu tebalowooze nti okuyita bannamawulire bajje abalyemu naawe Idi tuli mu kubraibinga kalulu kano bantu bannamawulire kudda kusaidiyo. Bannamawulire tebalonda. Tekisooka. Naye ate abantu bandabirwa mu mawulire gammwe. Bantu bandaba ku BTM, ku Sipaka, ku NBS, ku BBS n'endala. So TV zino nkulu nnyo. Buli kintu ky'olaba kikwekebwe bweru wa kamera kibaamu obuyaayi. TV nkulu nnyo okuleetera transparency tubeeramu nti ebintu bino wabyogera so TV record. Buli kyondi coding awo kyemba nnimba kiba kiriddibwamu. Okutimisa bakoma okubeera fenna nga empapula okomezzaawo empapula ez'okubeera pulezidenti wa era yenze enteekateeka etuuseewo ey'okuwangula akalulu akalulu nakalya dda mwalonda
Bidibi jababi ya formality. Mwenga wakalutu wakali ya. Na mwabadibala wa mula banti. Abantu wanabali kusaidi ya fe. Era mula banti. Buna wabukuru pia. Ato butajia kulachi. Kubayo. Buna wabukule mbeze. Bwafa wa imbi. Wabukule mbeze wa imbi. Butageleza fugamu. Nemunale te ideologies ze. So, obukule mbeze wafe. Sivu tuwala angacha abugaga. Teburi kona musara ndoza. Wabula, muntu kuma akuma banne tunonyamu asingo tukuma akuma. Atukunganye, atulungamye. Obukule mbeze wafe fenanga wa imbi. Ila ofise ye jakubanga bulimu imbi ajeta lila munga wa yagani. Kisa, kuchokuna nda kwenyini. Watula banti no obukule mbeze obuliko. Bwage nanga buwa andisa abantu okweto rola districts za Uganda. Aye tuli anto kulonda kuno means ku ebitundu percentage nene okubera tukwenda kubera ku online. Osubira to kwangula akalulu kano gabali be bawandisa abantu atenga kulonda kugenda bera ku online. Akalusula ka ku motya. Abantu emitima gichuka. Abantu kuogera nabo bagamba nize ku lwabulungi bwa mwe. Industry ya mwe. Nzize nange gatako. Ya kitono kenso bolo gatako. Nzize tukolele wa mu. So, abantu abo bonna bola babali gestalinge bwachali kirunje laba ino kuba in, on record. Nenga tejibaina kubanga bali gestalinge bali gestalinge wabo kokka. Baino kubanga waliwo ne follow up chain ne sigalawo. Yotsikaka tu following up ebizibu byabo. Abamba bali obuzibunga butono nnyo kubyafe. Naye abantu abo babali gestalinga ne batabayamba. Yabalika mubanga ngawe babasanga era basinga bankubiranga bambulira obuzibwe balimu zo nze nkuriyetinga obukulembeze obugatta bonna omuntu asabe gwagala collab omuntu asabe gwagala show fena tuberenga bayimbi tuli muki musake mu emabega kawo weeks ezivudde kawo emabega waliwo statement ezafuma nga zikolebwa abakulu bakulu kutegera obulungi mu industry nga bebe ku naga matkingi saa tafana na kuba mukulembeze ayabayo ku TV na confessing anga mwanyi njaga ebintu bino wabiulirako erabe wabiulirako byakuyisa biti anga bookingi sale singi nabiulira naye kati ngabo manya obakulu bafe ba legend tibo twabate kadamu chitiwa cha bamala kai tuli mu creating ya kubuli abana bachaba kola chi abajja so esira nditeka nyo kubana abata abajja sagala banevu memukulembeze bwabwe chibalando okay katono katono akisa kati ngafa ba maulire otulambuza ko kubintu byokoze eri abavubuka bali myaka jo naye ngobo oli awo sente olusi nga bazirina naye nga tabasobodde kukola byokoze obubaka kiwenza okubawa buli muntu alina omukisa gwe mu nsi muno era buli muntu agoba mukisa gwe omukisa gwe guba w'oli buli lw'ovaawo oba ogenda ate kuguleka w'oli omuntu nga tananoonya miliyoni asooka anoonya emitwalo etaano asooka ananya omutwalo asooka anoonya enkumi ttaano nze obubaka bwempa bannange infacti ka nkoleje no bubaka bwempa bavubuka tetunyoma mirimu kola gwoloota oba noonya gwoloota nga wokola gwe bakyakuwadde osanga gwe bakyakuwadde gugenda kuyamba nnyo okuvujjirira ate gwe gwokola ki gwoloota mu nsi teri kintu kya kabi nga kapito ate kapito bwongo kasitoba ne kapito mu bwongo ebirabiso ogoberera zinange siri mugagga nene obulamu bwange ngeza ko bwe yanguyiriza butambulenga wemba nkola ki wemba mbwagala era sigenda wantu wananka luiza sigenda mitu ya bei zobulamu bwange sigenda wantu nga basira sina kinyesa soda 15 nga nawe mamanyi ku 10 ataba popoko basangaje bachakalira munsi weta go tambulye mu budget mu mfuna yo toyina sente te wewola ko rotoria lwaki wewola ato tukufuna sente ezikulisa byagala nga tosasula bbanja so obulamu bufaanagana oba oyera oba olima oba ovuba oba olunda oba okola ku TV oba okwata kamera fenna obulamu busigala tuli baki bantu ate tuli bavunanzibwa bamu bazadde abaana abo betuba tuzadde banonyeze okubaawo tuba tulina osufu okusala ku nfuna yaffe ku nsaasaanya yaffe nze nange ondaba mbeera wano nayinza ba moto kanyinji nange zenso ogula nenji erekereza ninga makanyongeremu mu byange biri ku ground nyo sango mbuvuka nga taina wali ninga kusinga wasula manyanga taina aina moto kaya kabina ninga wasula wacha mutawanya atenga basinga obunji
Nunge chikufuzi ya mtu kia milioni nsambu. Nga naka kutu kia manjika milioni mukaga. Kari saka usuruba. Kasi anjoba nsanji. Biluo gena mbeyo iyo. Obula mtipu karu viliza. Biluo ya galu ugobelele beyo ya mkwano go. Tumanyaji yabba. Obuka wende kila wapubu kabani nangi. Kemuko isabila gara gara. Kadem. Obuka wende kila wapubu ka. Mwe waloko isabila gara gara. Bule muntu. Akweko muzegwe. Tuli munsi y'abantu abangi buli mayi no muzegwe. Buli muntu akweko muzegwani. Kulaga no muntu we mbizi. Kulaga ne chali wonga wa mizinga mukwano gu ngachokole tachogere. Owulide. Obulamu wetu tukuma sente. Nego bana ita kulopa. Ensimu ino kubanga mukwagana mikwano ja mwe. Ngotambulira mu budget yo. Ngoyagala mukazi wo. Gulua galo wa munu wa muteka msente nyingiko. Gulua galo uwa tegira ziloru ganyi. Obula munu buibutu ibutambula. Oso kusango mtu nga mazima akola senta azifuna bulu unji na henga mazima kastafuruma na alaba kusikati. Bakuwe, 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 bakuwe chasigaza kumumwa. Keize kinto cho chikendeze. We wale keize kinto cha bakuwe, bakuwe, bakuwe. Njagala bakuwe nga nae ufuna. Uwebali nyo uwebali ya dara. Mbaga nyo waganda bange tusisinkane kuluna kuchi. Uwa mazali buwa. Tusisinkane kuluna kuluo kula ila. Tusisinkane kuluna kuluo Christmas. Na yu mba njaguliza kuma. Ena kweze nkulizo na. Fuwa ntube ila tujaguza. Kali, olikumukutu kwa Uganda biogere inajyo sinzi lukubate ngo tulaba. Uweba nyo uwebali dara nkulizo subscribe ngo sharing ngo commenting. Asa kono mkuzo kutu kwa Uganda biogere. Tuga mantina ya mbuli mbele ukana sigati ya kusawa kupu mbuli ya songa sakono kuwa imbozo ya sali za mbulijo. Chiko mele chochola wa, checho muyimbi Mansuru Semanda. Habanyi gwema nyinga kingita. We tuva kufuna kumazali, tuva kuli yako. Eda, watu ulia wano afuna mchafu nyemu ya kirira. Tudayo fawamu, tudayo nenge mikolo chageza kukwa tajige na maso. Nina vinji vyombu za vinze, mbula mbubu mwa noyo. Echiso kira dala. Aina bingi byatusomese zaako nga ye atusose natuzaake bali Mansuru Semanda aine takadene nnyo bano bonna ndoze ino bagenda okujjayo nga ye yajja yodda according ku kyenda ba obo tunulide wanseri yenda wachaliyo space na ye waliwo olusozi ate oluli eri waguru waba olusobola olulengera eri waguru eri olusozi olusozi muli eyo waguru ate asobola olukulagako alulabye aha olusozi olwo omukulu oyagamba nti nalwa aina ketaka. Era badde agezaako okungamba naga nti according ku Bobi Wine yamuwa inspiration y'okubeera nga amugamba nti ebimu biveeko ebimu bivireko ddala wabula tandika savinga era bwe twogerera agambye asinga Bobi Wine amusingako yika bbiri. Bobi Wine wabali kuyika 14 ziti 14 ono agambye ali kuyika ono wabanga Bobi Wine ali kuyika 14 leta shumu ono aba ali ku 17 bamusingako yika 3 King Saha, mwangami, angami asinga kwa Bobi, yika, angami yika biri. Awa, sitegede wachiva zeba zine, angami asinga kwa yika biri. Wano, kuminata, Bobi inga ina kuminata, nungolia ina kumina msamu. Kwa angami yali kwa yika kumina msamu. Ina wano, neri yali waguru, ila ina plani yoku watenga zimberi, ila atanduza wano, usewulo funa shoti nungi. Waguru yali, lusonzi luli yali, uruo, uruo waguru yoyo. Aha, atulaga nti nawe alinayo, alinayo ettaka era asobola n'okukira ku makya n'azimbayo akayumba. Sebo wano bamuyitaji Haji Mansuru. Kapande kako wekali Haji Mansuru newankubadde obojja eno obolabanga King Saha naye wano otuuka wano Haji Mansuru awedde emirimu. That's King Saha. Mvubuka muto naye inspiringa nnyo. It was my first time yanga actually. Okujjako eno ekyokubiri okwogerako naye nga siba kamera taata oliludda bakujjako ka interview kano nga byaddala nga kwogeramu nga wonayogera n'omuntu nenge gyasobola okukwata nga akutaasaamu ngeri emu oba endala nze nga nze njize bingi era nendabira ddala obukulembeze obulimu ono omwana endabira ddala ekintu ekyenjawulo kyalina nga ye omuntu ekisookera ddala kyasooka kumuwa time nasooka kumutegeera who's King Saha. King Saha mulunzi era abadde agezaako tulambuzaako waggulu eyo ng'atulaga nti waliyo ebyokulunda ebiri sayidi zaawo balunda n'abakozi abateekera ddala wamu bonna oba okitegeera yabazimbira gy'abateeka ebbali
jibasura. So today aku kwa kapande kaliko King Saleh aku oja bakulagirira mpola mpola paka wotuka ewa Serugando no jabera. So that's King Saleh for you. Atugambi ya nane farm farm ezirimu ntezi wera ko zesagala kuwasa nguza byama bya musajja nenga ziwerera ko dala amakage wobere ni waguru bose bologalengera wansi waha katituveri bose bologalengera waguru wali aha. So that's King Saleh for you. Gugogeza ko kubatengo lengera manene dala obatogala abantu bose bulagalengerera wano ndoza ayetoloddwa abagagga bazenga bazifo nangambye nti nekuluko neku munchiko zechalo obatasagirengera wanene beri munchiko wali agaye nti ne munsi nchiko zechalo sometimes agenda yo gufende tulowoza nti ateye mugagga singene nyate batuka mu meeting zechalo ate asirika busirisi kubanga basajja abamanyi badala baina sente. Press conference yakoze wabadde yogerako nafe ategeza naganti abavubuka tuve mukulowooza nti tuina kugula wa bei okusolo kubatenga tumalako nensene enu wakugubulira sente ziyagulayo nga za ngambi kindetedde okwewuunya era ngambi enyumba yagizimbidde 7 years nagezako kubatenga agizimba. So omuvubuka ono yetaga n'omuwa time actually n'abantu basobola okutuula najja n'atuulako naye nga sibi akumubugumirako kasiba omutegeera vibe ze zaalimu n'atandika okunyonyola n'okusomesa kikyoyinza okubatenga okola. Ekirala kyentegedde mu press conference oba mu mboozi egyanyumiza atugambye nti abavubuka bave ku njaga era n'abagamba abamu mukweke emize gyammwe oba okitegeera. So that's King Saleh for you. Tuli mukuddayo ffe tuzzeeyo naye nga abantu b'okukyalo batuuse abasirikale mbalabyeko ab'enjawulo baze just kubeerawo ku lunaku olwo mugezaako okubatenga balaga embeera nga bwegezaako okubatenga ebeera. So nze nganze wansi w'omutima wesiga abambu mbadde siyanga ku mmere bwetyo nalingiriddeko naye ate ekyenjawulo kyenjize mu ye kyekyo kyagezezaako okubatenga atusomesa yayise ng'abamawulire n'atuyita nagaa nedda tulina okubeerawo eyidentu giselebrating naye just specifically for us. Era kyensala kitwetindiza olugendo ne tugaka tujje tubeerewo tulabe bice ebigezaako okubatenga bitambula nda indeed abamu ku fitisodo okwata yatufunamu tetufunyeemu kubanga omwana omuvubuka ku myaka egyo okuŋŋaanya abantu b'okukyalo n'osobola okuŋŋaanya abantu ne bajja n'obaliisa n'obagamba n'obagamba nti wabayirawo afunyemu asigaddemu akakunkuna nyama weeri osobola okugenda n'osobola okubatenga weeriira n'otasobola n'oba n'ogera n'ofuna ku kyolya n'okola ki no ndayo n'ofuna kwegamba nga tali mugamba nti mama biyinza okuba bimpeddeko nga weebiri soda waali ebyokulya weebiri yuget kira n'abayibi batono nyo ata abakikola batono That was last year, my first time of Kujeno. Aba basula yo. Naba imbi basula yo. Aba imbi. Nebadinda kumacha. Naye tugenda okujja kumacha gamba ate mumuze naye kyabadde waneno makisubiddwa. Ate ekyabadde w'ekiro. Ekyabadde w'ekiro makisubiddwa. Naye ng'omuntu ali wali eri. Wow. Ate ekyenjawulo ku King Saleh yabeegabulira. Era obadde omulaba nga yeetala yabeegabulira era abatula wali eri n'abagabula emmere n'abagula ebyokunywa. Kale kwegamba omwana omutima gwe mugagga wabeeranga alina abantu ba specifically baagaye nti baneeno bempise enfaako gy'abadde atufaako ng'abamawulire watutuuzizi badde yanjawulo agaabaana nabayise bagayi bange njagala basooke babagabule. So atugabudde bulungi ge mazima and n'ebigambo byatugambye ng'abavubuka ng'ovudde ku byamawulire nabyo byanjawulo nze good guy ebya ddala nova omusanze mu vibe ye omanyi abantu ebintu bingi bisumbuwa abantu naye ono omwana alina ayina idea z'abantu ba mirundi ebiri ayinamu kamiliyon ayinamu ne bobi abantu babiri abo abalinamu era watuuka wanena akapande ke weekali awo
King Salen, then Luko Yamoka, Guruku Sosi, Dokirira. That's King Sal for you. Ali and Vita Yenakauka? Nakauka Yaji again. But it's meant I landed Nugun is a tapa. Business is a tapa. But in Angus, Kagamiagan, the other solo itaqua is the spot. You can get to Kurambo's attacker, we often attack. Inafunaka and Taka, Nirabula, Nivaliba, the native Bako and Gamba can dance to Nakauka. Nay, man, we went to bad day. Madame Zako is the Isamoko again or to Bandem, Ozo Kuango Badeto Chitagate Day, Chichita to Bandeko, but my invitation, Nava Mauli, Abasaka, Abakolako, Bachariva Fabo, Natugama Kunakura Idi, King Sava Isa, Iran Tugia. Let's get out the bank daily. As I said, Tula Ambuza to two, so let's look at Tunimiamunga, Tunimizamo, then Natula and Tula Ambula, Biakola, and Coco, Embuzi, Matoke, been to Biakola, Mugay Movie, and Soka to Mirambula, Natuko Gambo, my said every single out of Tavira Kodava and Tuakuga Ibinga, who so located up Machan or Emily, but being the Yapi Diriza, Mugay Movie, and era abantu bogezaako okubatengola baawo bonna specifically bazirwa kubanga King Saha teri mulala abaleese kyalawe simulabyeko bangambye abaddemu munda oba abadde ali mu kuteekateeka bangambye abadde munda ombo ne simulabyeko bandazeeko baganda be b'omukazi bayimiridde anyway kankujukizeeko ku banava aba biba organica nakyeze products bano bakuyambako kuzigula mubiri sukali pressure house azibasangwa ku access building bagarot solo kwatengo itayoko na solo kwatenga Dr. Senjebe Richard akujanja mungeriye mu bendala kujukiza ko ku Sheikh America komo ono muna fe ya lomba dua biranga nyongero kwatenga kutegeza nti asangwa nasa na kabulengwa ofunanga ya kadde no gyane bwebuza ko ku songezi wezi siye mikisazo bola abantu nga bali mu myaka jyo nenga bo bala baba penetrating nga nenga bolaba ochali awo ogenda yoko na siyo kwatenga kuyamba mungeri mube ndala Lab 700 X-Wave usika nyongero kujukiza nti tobera ngo inaka fuko ya galo umuliramu ngo ya gala genda teka o meeting zembaga ngo lisajize usika nota niko tala nzireno nzireri ate ringa wabeyi ate nyinza kudawa nedda Lab 700 X-Wave usika geza ako kwatenga olago bulungi obuzirimu kwete bwefana na munda obudde bw'ekiro obudde bw'emisana security parking kiri ya nyo bannaffe waliwo mwami bamuyita Derek Hauha alina company ekola amayinja ago ng'ogenda gateeka ku nyumba erabika obulungi oba kikomera ng'okizimbye bulungi nga bwogeza kukwata engola bashepu ezo ng'okizimbye bulungi osobola okubate nga omukubirako ku namba eri wasiwa screen abana bagenda ekisaasi gyasangibwa omukubirako n'akulagirira wonna w'oli amayinja ago gasobola okutuukako so osobola okubate ng'ogendayo oba n'omukubirako Derek Kauha investment Kauha investment yasolo kwatenga kuyamba mpola mpola nao kujukiza akabatu South Africa luno lwafuso luyimba na yenge ndaku zetu olola ndakuzo mwezi nga biri musambo mwezi ogwo munana bilidi ya Jasmine ya jao randi bisatu randi bitano ne randi ya 15 muzikirize mbasibu lile wano lwakutuna nensi yange Uganda ata 10 na mpera aba 10.